umwana murezi yakoledde yo kapate ekapate akamuyoza yozo kuliko bululu yani last 5 years ago he was a kingmaker he was making Amelia actually is it 10 years actually ago, I thought Amelia yamuletera kugira kwagala yingira politics ono but nigga he would have stood by then but then he didn't have the capacity so nanyumya kuno mchalo oyo chimanyo ina potential nigga na kuluimba and the song really made Amelia became what she is. So today she's like, okay, it's my turn to become the king. Ameri abamu ise kupate. Obate chisobo. Ye naalabika ko. Anti wagambia just stayed as angeli. Wasuza kanyama. Oyono na ye abamu sanji wa mundo. Abana asaze. Abaz ainaro. By the way, that is the good thing to do. I mean, msajia muna wa kusinza gundi. Esumika. Tobu yita mpana. Osiri kabusiri sito. Otowa nika gundi. No, kule meraka. Msajia muna. So, wa kusinza esumika. Kiri zantibambi. Sisu misabu unjo na asobula. Because an Hilderman has to look for this woman. Yes, bambi. Kuba mumanyi, Ameria, she's an intellectual. Mkazi wa mugezi. And I think much as Hilderman wawangu de Ameri yono ndoze chamu kubiza pate bade teli popular nyo within everybody closes na ya abadda akola ane chila labadda akoze nyo abantu wade bachila banti Ameri akoze bulunji but you know tabadde mubi tabadde mubi not at all yes so learn from her ya tatu koze ate go utandikira wo so if you can only do chakoze no msini wako it seems okola makulu Hilderman tells us he was inspired by Bobby Wine bambi okuva butonga laba mwana muleza imba yene Jose Chameleon olwecho ayagala nyabere mu steps zaabwe yensonga ngabwa tunyonyode we yalaba ngachaliwa yingi de parliament naga manange kantu ke yoko ate he's a certified kati kuno mulimu gwa kusatunga achusa era tusubiza tali lya mu Bobby Rukwe he was a certified doctor bambi. Yali doctor li doctor certified Hilderman. Then inafuka omuyimbi echo na church katiza ni MP. Chuse bilimu. Kwa gamba Dr. Omuyimbi MP. Yeah, you're not going to be kola. Let us see what transpired kukabaga kaya. Hilderman doctor. Nesaba balonzi abalonda muto wangono namwe mwekubire kaluba akamanyi Nesaba mukama katonda tambuze bulungi tugende tukole omulimu gwaffe gutambule bulungi manyi mukama jja tukwatirako sala sajja kabaka Buganda wangale Mukama tukukwa sama wakote no tukukwa sama binyedo tukukwa sama wakote no Mwelecho nebaza mukama oruru na kuruno. Mwebale nyo okubanti muze ku short notice. Mwebale le dara. Banyabo nebasebo. Orunakuru wa lero lwa kwebaza. Tetulina manyi. We are nothing. Katonda bwabatali nafe. Chovola ba obuweleza wange. Mukama first ebirala nebikoberera tulidde wano abagamba yatema muvule yatema biki sinze yateme ebyo wabula omukama oyo gwensinza yayitira mumwe n'agonza gyemiyita emivule kubanga nze kiyaga waabwe sirina kyende bwe bawa example y'okwekkiririza muto tunula walala wonna tunula ku mubaka ozunguli kiyaga hirale nze ekizampo y'okwekkiririzaamu. Siba kwekkiririzaamu. Omulonzi wange teyandinzikirizaamu. Naye siri mubaka wa maokota. Wabula ndi mubaka w'abo abavubuka abaggwamu essuubi. Nina oluyimba baluyita born to be a winner. Nobody is born to be a failure. Ffenna tuli ku baba wanguzi n'obuli kimu kye tukola. Kwanza nali ntunda migonja wali ku stage ye Kamengo. Lwali lumu ne nvaawo ne ngamba babebe kulu babobi wine abo babeera batya mu TV abantu ne babazinira ku nyimba zaabwe.
nensibula bamama bano nengenda mu kibuga nentandika okuyimba. Baba bali awo be nagamba abeeka mengo be nalekera epuloni nti mujja kundabira ku TV na radio nga nsonze nabagamba keko kye kasuubiza kakikoze ki? I am a go-getter. Whenever I go to get it, whatever I wanna get, I go for it. Kakati naze kuweleza banama okota. Trust me, you're going to see. Ngenda kuteka we chuka chuka wano maokota. Nzizemba kulembera because I believe. Mukulembere keka, kuwa mwe mutuzala. We know you. Omuti ni asomo dogenda ku platform. Na kuba akaluna itamu. Oba muyimbi basi muyimbi abumuyina okulaba ntino mubalaba muwomulamwa. So mbebaza okulaba ntino batulaze nti tebayimba buyimbi byokka naye basobola ate okuweereza eggwanga. Kati kye tubalindiddemu. Oh. Naye nga tukyagenda mu maaso tuli wano Florence amba takatetika red. Ali mu red leero. Wow. You're looking smart. Naye nga tukyagenda mu maaso bannaye program roundabout batuteeka mu seti banafa ba snow paint. Bwe tuvaako bwe tuti Florence yabaddako program tukyachanche. Thereafter, Bikukuju comes in. But yes. Then after Bikukuju, tuina maulie gafaga Gambuuze. Then, yeah, program wezi chukuzitambula. Atenga zuritap ye apo eriko. Atawela bila Fabulous Freeman Hypermarket. Yoka yoka, ndo kaite makatare. Weweka wa ino gulevi intubio. Waliku na Mirandembe Road, New Park Mall. Wogendo kwango genda kulevo 2.